Salongo Siraje, Narikusawa. Kati abantu abamu balondanga mikwano gyange manyi waliwo ekisinde ekyo ekyambuleera kati baagambanga Salongo tuva kutiikinga ne mbagamba mutiikinze eki nti tuva kuwa tutiikinza mbuleera ne mbagamba mbadde ku ssaawa ne nkwata ku mutwe otandika otya okuyimba Salongo Siraje nasooka kuba promota Salongo Siraje mbadde promota ebbanga ddene promota w'abayimbi ng'ategeka ebivulu ebyo n'olunaku lwali lumu nategeka Ronald Mayinja n'atajja ku kisulo eweyogerera awo ne ŋŋamba kasiidala kwenteekawo wadde ne ŋŋamba singa nali nnyimba essaawa zino badi nali ŋŋenda bugezi ku stage le neeyimbira kogwe ne ŋŋamba kangende mu situdiyo ne ŋŋenda mu situdiyo ne nkubayo akayimba ŋŋenda okulaba nkubye akayimba ng'abantu bakola ki bakaagala abantu betandika okutambula nga batandise okumpa bampa emitwalo kkumi nasooka okuyimba ekasangati kwafulo ne bampa emitwalo kkumi ne ŋŋamba ebintu bino bya ddala ne ŋŋamba okuva olwo sadda mabega nayingira situdiyo ne ŋŋenda wa dokita T nampandiikira akayimba ke bayita nabbuto okuwazaako ki luyimba ki olwo ne nzizaako akayimba tuzina mpola tukkirira ne nzizaako akayimba ke bayita tukozesa oli omuwala nedda nga nina omuwala ge nayimba naye bamwita Farida nga ye ayina ekitundu kyayimba kyawe yali awagira mukazi ng'agala omuwala yaba akola ewaka mumanyi omulenzi yaba akola ewaka naye nga nze njagala muwala yaba akola ewaka akayimba ako kalina we kantuusaako genda okulaba nga batandise okunyongera ku ssente yali afuna ekkumi nga bampa abiri ne ŋŋamba ebya polomota bino kabisooke mbiteeka ebabbali sooke nkole ki nkuba endongo okulaba kati nga nkuba endongo bankuba endongo bweti kamiliyoni nampita nampa obwa maneja kamiliyoni bwampa obwa maneja naye nayindaba nga ate ekyokuyimba era nkyakola ki okyakyagala kati kamiliyoni yayina abantu bangi abaali bamuliko ŋŋenda okulaba nga byendiko sibitegeera olwo ndaba palaso palaso ate nga mukwano gwange ate alinga muganda wange kogwe kanvu wa kamiiri eno nzire waani wa palaso ate palaso alina empisa ki ndala nnyo wa palaso mutonnyonnyode palaso alina empisa nyingi zinnyonnyole bulungi palaso kubanga luwa bakwewuunya tukwatagana alaba naye ekintu kyenalimu ekizibu kyenalimu nti managinga kamiliyoni naye ate waliwo emivuyo mingi egiriwo ogenda n'okwata sho ya kamiliyoni ng'ogikutte ekatosi ate n'obaawo omunno omulala agenda akwata sho endala nga eri Masaka n'ogamba ŋŋenda bigatta nti ebintu ebyo oli ayakuwadde sente z'omuleeta kamiliyoni ekatosi akkubira essimu ate owuli ale ne Masaka bamulanga ne ŋŋamba ebintu bino naamalako nabyo ntya kwegamba nga obeera ku puleesa gwe nga maneja nga lwaki tokikolako gwe maneja gwavunaanyizibwa ate abalala bategeka batya nga tobitegedde anti kamiliyoni alina naye n'agamba nze ng'omuyimbi omunene dokita Jozi kamiliyoni nina abayimbi abamaneja baki bangi kati atosobola keera n'omugamba gobooli otekewo nzezekka gwe tewewuunya lwaki kamiliyoni yakulonda okuba maneja we yali agenderera ki kamiliyoni yampa obwa maneja yamala kulaba nti Salongo Siraje amanyi ekintu kino panali kiruddemunyu nga nkitegeera ate nga nnamu emikwano mingi ng'alaba nnawe njja okukola ki otwala mu maaso era sijja kulimba nti twakolako le kamiliyoni twatuulako twakola kaalokaalo buli wamu twakola ki twatuukawo bwewagenda okumanaginga palaso kamiliyoni teyawulira bubi kuba baluganda bo tebatabuka kubanga kamiliyoni sayawukanako naye mu bubi tituba twayawukana mu bubi era tusinza gaa nti kamiliyoni oba tulina olutawo naye
Kamiyo ninga ye mkwano gwange ate kuvadda mkwano gwange. Gwenga managinga palaso omu managinga bugambi. Ngali twakulabye mu concert yeri Love Fest. Wabadde waseguya. Kubanga nze twalabye ku front nga tulaba abantu balala gwenga obera ludda wa muganda. Nze nabadde o kubanga nze na dancing okubera nyone palaso. Love Fest tuli mu katale ebyo byebyebyebyo tuli mu katale. Kubanga twabadde dola nabalo nabadde naye bulungi. Kubanga twakwataganye. Era twabadde naye nga tukwatagana. Ekintu kino okuva ekyatandise paka ekyakoze eki wekyawedde. Naye nga ndi musanyufu nakyo nti konsati eyo yabadde nungi nnyo. Gwe funa engeri gy'onnyonnyolamu ku mukulu wo munno palaso gw'omanaging ku byali yen skin. Osobola kinnyonnyola otya kuba mmwe mwakola omulimu ogwo. Nkinnyonnyola mu ngeri ki nti ffe twakubye endongo abantu ne bajjula. Kiba kuba kyesijja sinnyonnyolerako nnyo twabadde mu kisaawe. Kibanga bolokeera n'oteeka endongo mu kisaawe kye Nambuuli. Ate omulala agenda ateeka ku La Bonita. Kati wala Bonita n'abajja lajjuza abantu baagi. Gwe atadde mu Nambuuli n'ojjuza abantu era sigala okoze abantu bangi nnyo. Basigala ebweru. Otyo. Nambuuli tebasigadde bweru. Otyo. Sigala osinga. Nyakunyumyanga dawe. Salongo, waliwo yangamba nti drive. Drive zino ez'emmotoka ezitambula mu ggwanga. Era wanyumiza nti go zitandika. Era ekyo kyerabirako bwerabizi kubanga nawe kibuuza mwana muto agamba Salongo siraje muli motoka eyita ewantu. Bwe tebamanyaayo mulala bamanyi Salongo siraje. Soko tudde mu kiri ko watandika ekintu kyo kuba buli kibuga mu Kampala basore buli kibuga mu ggwanga kiri mu drive za motoka sikeera okuleekaanira abantu ku makya gundi ali eno gundi ali eno wabitandika otya oba weewaayiriza ekintu ekyo nalaba ng'abantu abamu tebamanyi waakujja ngezeeko nti drive eyogera wanasooka nga ali mu bapolomota nali mu bapolomota nga nnoonya ewantu we nnoonya ebyuma ebyogera nga siina we nja byuma byogera nga nagenda ne mpangisaako omusajja ebyuma yaŋŋamba agenda kumpa ebyuma ebikola drive nga byogera yampa ebyuma mwadde ssente nga kuliko obuzindaalo buna ne bbeesi nnya nga bwe yakiŋŋamba naye nga temuvaamu wadde kantu gala omuntu ali ku mmotoka mbwakuyita owulira ne ŋŋamba kankole ekintu kino kijja kuyamba bangi nange ebivulu bye ntegeka bijja kugenda mu maaso myaka gyaddi myaka gy'obuuza badde manyi obuuza gyange obuuza gye batandikirako kati mpezeza emyaka nga nkola ekintu ekyo mpezeza emyaka nga musanvu kati Salongo sigo wabitandika drive za dda ate ogamba zino nyingi oba ogamba ziri nedda katukiveeku kale ne Salongo nno totudde wala kuba tuli mu katale waliwo n'abadde awo atukutte malaka ndowooza namukolako olugamba agezaga siyo neyerese Salongo olina emyaka emeka gwa nti gwogyebuuliza emyaka gigambe leero gigambe nkya lwaleero nga kigezo ky'amaanyi newetandika kubanga Salongo siraje soka tugende ku kirala Salongo tutemeremu olugendo lwo obuzaale bwo okuvaawo bazadde be bano mpaka kusomako mpaka womaliriza Salongo siraje banzaala mu Kiganda Mubende Mubende taata wange gyali bamuyita Mwami Basiru Kizza ne maama wange Madina Nansumbi naye webali bonna bakyali bombi era ndowooza nabaddeyo mu Kiganda nga nsanyusa bakadde bange tulina ennyumba gye twabazimbidde awo Sheguya ndowooza babikozeeko n'olugambo bulungi naye ndi musanyufu nnyo nti bankuza bulungi bankuza n'empisa era empisa zinnyambye nnyo okufuna emikwano n'okulaba ndowooza Sheguya tukwatagana naawe tetuyombangako era muli wonkubira akasimu oba nekkubira akasimu onziramu bulungi Salongo ozaalibwa mwaka ki anti twagambye buzaale tugende Sheguya twagambyeomera luddawa nasomera nasooka ne nsomerako mu Kiganda ne njja ne nsomera e Kawungeera
Nchigendi sumiru nguli uja. Balita. Chigenda primary school. Serebo uwe mukono. Neva au nengeda kaungeda primary school. Nacho chiri mchiganda kalamba. Aha. Neva au nengeda sumeda kumumusa. Mumusa? Eh. Aha. Ilio lili uwa. Lili mitiana. Nalio primary. Aha, secondary. Aha. Salonga siraje. Ndi msajja muganda. Gena maso. Salongo siraje. Nkoze emirimu mingi. Ah ah, okusoma ano gena maso. Eh, yaka tude mkusoma. Bade manyi, tuite kawalu kapalo. Ha, kapalo. Ndeyega. Diri kamomo masima nyi secondary school. Eh, kaungera. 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 Ndi nasomera. Nasomera okuva mucho natandika ku P3 paka P7. Ah ah, na kaunge. Eh, anti tuli mu secondary school. Alo tugenze mu musa. Ati ongeami tudeka ongeira. Eh, wasomera o level. Eh. Otio katate elevo nisomera o. Nengeda. Mumu saa, nisomera o kuva mwesi wanu. Eh. Paka senior 4. Ate senior 5 no jisomera ni 6. Senior 5. Nakoma mu senior 4. Otio. Eh. Olo change kujamu. E change jamu. Saa longo siraje. Nari. Nga nyimi wanye vyo kusubula. Nari inga ansoma. Nga nsubula mwanyi iranga mba ndi kusomero lusi nga naye abangamba Salongo naye obukopo wange obwe mwanyi bova kusomero jango obukole ki obutwale ngenda okuva kusomero yabandetedde obumwanyi ewaka obulebe nga ngenda nemba nga ndi kusomero neradikirye mwanyi zange sazanise kati ngenda okumaliza nafundikira ntandise kutikka mwanyi mkuba kase mitiana walwe chuma bachi itanga wakato inakubila anga kase gena mazo na mvao na yeni nechi ntu chengamba nti chichi walifatawela bide chichi ngeenda subula ebijanjalo mwesubula ebijanjalo walwe mkwano gwae bamita beni yali olo sinabatu kukukanyo mkutika kutwala busia Beni tutikalole ya ebijanjalo mama wange yaina mobu sawo munana na yimu nyumba engeri jentise angamba Salongo yolbapita siraje siraje nobu sawo wange webijanjalo muno babutekeko babutwali okuvandoza Beni lwatikala twala ebijanjalo sadda mumula bako nezira mu nyumba kunyumiza akabozi kanu manye wafu tewali yo masanyalaze kitufu nzira mu kisenge kyange nkaba kaba bandange nkoze ntya ndize kambu mu kisenge muziki za nabwe nkaba bwenti ngino tunula bwenti tewali muntu andaba tunula bwenti tewali andaba ningamba na ye nkabira chi nkaba tewali andaba basika akaba azeka nimana nitandika okwekazaze kamu kisengomo naku yange nene gumya gumya nenguma nenda kera ku machanga lwe ntambula siwera ne muganda wange ekintu ekyo kyankuba wala nnyo naye katonda teyebase alaba yanzigulirawo okay kogate kogamba yakuyigiriza Kampala ba yakuyigiriza mchanango obudde bukyali yanjija mchalo kati osubula ki era okuvoro Neza mna sigala nsubula subula kasoli bijanjalo bwentyo. Luli. Eh. Nesela ngina maso le bintu byange. Kati osubula che sawe. Era we mbambi dabye nsubula basizo le chibao chengera nacho. Okay kale. Kati okola mirimu chi Salongo. Salongo siraje ndi muyimbi ndi manager wabayimbi ate ndi promoter. Eje twata andikide. Toina cha chokolerako. Nkola emirimu mingi. Seguya nga Salongo na gambye Salongo musubuzi Salongo mutegesi wa bivuru Salongo muyimbi Salongo manager wa bayimbi Salongo meya wa bantu Salongo ngabo wagambye aina ebyuma apangisa invent ezo byonna mirimo jange Salongo tudde ku family owasa njalo tulukire mpaka ku Salongo Salongo siraje ngabo muise Salongo ndo natwali muntu kwa sababu kugamba ati gwe Salongo ngataina ayo Salongo
tetisoboka era nalongo jali waka ya segu ya mubude utono nyo ngeenda kuita ngeenda kolo kwa anjula kwa ange mbade sanjula anga genda maso nabaliranya katale konoma yisalongo no serebuwe abo katale onaba sese oli denta ya anjula anga salongo siraje ilando uzasua kwa anjula nekule mwa kumanyika kubanga salongo esera chedali ngendo kwa anjulira mu ndoza mchala wange twali tutaso kutegeka ebyo genda ku wawe mkodomi wange teka kola chi okutegeka genda wawe mkodomi wo mkodomi wange na ava mbula mbwensene nga omulemirembe bwavao tuga katulinde nendo za tibanda bakutuka kwa bya lumbe bula malo kwa bya lumbe tugera kutegeka okwanjula kati oina bana bameka omusajja wano ndi musajja muganda omusajja omuganda tabali wa nzalo nno mbadde mayindi no oli mugumu gwe oli mutiti salogo buli jogwe nkulaba salogo siraje nchazala kubanga nchali mutu ate nchali mboko Seguya soko tunulile. Jali mboko. Oli buje. Eh. Onye myaka meka buje. Salongo siaje. Ne myaka asatu mwe satu. Katobeda lachi to jogera. Wakagana okujogera mirundi yeji. Na seguya oli musajja butamunyo. Kubaga. Okay so de toloza. Ne kole chitu je bada setage kenda ye. Je myaka jange. Era katale konaka kwe uje salongo atulaba. Tuli mukatale bakaita batya. Akaleko mchiko. Akaleko irakali mchiko. Ne waluwa akalala akali eriku lusozi. Ndoza bakula bila kutivya bedo bakula bavola hivi. Waluwa mchala aluwa no obu mwonde. Iye unyiza tuyogila kumiaka jola soso julia. Katulaba katusoketu umulemu. Tukomeo salongo achari uo tulimukono buterevu. Semba yo, nti waya galida, wakoko onyeza wataya gade, takuwa. Batu kule vyo vyo na vyo na kubaba manyi, tubala ganti limubwe tavu obwa manye nyo. Tosubwa kukide TV. Tosubwa kukide TV. Tosubwa kukide TV. Tosubwa kukide TV. Tuchari mukono mukatale eranga byonna tugenda bikolera wano buli program okutuka eri mu kyogereko kubaddiza kwa abantu basanyufu nnyo okulaba ku bantu lwogenda omwami agaleri banenge bulijjo nkulaba ate ndowooza oli mumpi banenge oli muwanvu nnyo ate nga toli mweru nnyo nga bwe nkulaba naye nga byebyo Salongo Siraje serebu gwe tulina wano olwokutaano luno era nga bw'omulaba Siraje omusajja gw'oli w'amaanyi mu mukono kubanga message ono agambye Salongo Siraje we asayi yawe bali kumuliza Siraje emyaka ejo najogera bulijjo bajagala Salongo Siraje baina akayimba ke bagambya jump jump kayimba ako na kayimba nga abaana bange bansaba tata afo jo tuyimbire ya kayimba ne nyimba kayimba ka abaana ako era muli wengi ndaga bakaagala bishi n'abantu abakulu bakaagala tekali kubaana batoboka oina ero oluyimba kiro no lupya lwagamba walo oluyimba no nayogera ko neze siru no luyimba ngira dukola video ulaka dodi Nalu, nalu. Olimbo lo nalu. Abo mukono wa rumainga baka tese. Nalu, nalu. Kali imba mtulile. Nalu, nalu, nalu lunji kwenoze. Seguya. Onja kasacho, ukete mkezi. Onda mchali kumacha. Tumanyo nje kumazi gocha. Salongo. Tutuwa sembi kumarriage. Yes, sir. Tuwa salongo. Nalongo chali na ye. Nalongo chali na ye. Nalongo ye mchala yogo wa soke lako mchala wo. Nalongo ye mchala wange. Gwemba dina ye banga diyo na. Ila ndoza. Chovula banga nkugamba. Chituino kutukiliza. Ebi intu bino. Kula banga tuka mbazadde. Kubanga. Walua ya ngamba. Chomuntu ye nata natuka wabazadde. Nalongo wa domu zadde muabana. Tame ilachi. Tabe ila uwo. Haa, ichon chitegede. Ila nuwana nyo. Okulaba angatuko wa. Haa, nende, chowachimazi. Salongo inaba chalaba meka. Basalongo tebatu ulira.
nchali no mchalo nalongo neto watu nyonyo demo omwana wa soka salo utonda bikira kumuzalanga ovudde mu somero ada gesegwe akuta miaka akachicho akatoke atuli ku family tetwagala no salo ngo forever zivunga tutawana atugene mu DNA twagala tubimale wano lumu tuzabuza program anga chigwa omwana ngo mukuru mwana ngo mukuru ane miaka 17 Salo, walu mchala asese mkatala agami uimba. Kalo inaba na mamekatu ndeku nsonge indala. Sa, deo adese guya. Ewa nakanyo msaji omgada. Kali, obulamu bo, obwebye bufuzi. Ogeno kwe simba oku wa meya, mchivuga mkono. Obulamu bo tuitile obwebye bufuzi. Ngeno kwe simba oku wa meya wa mkono. Nizengo tugambo bo, komao, obato komao. E, nali indaba, ngalo banange bibakoze sijaga matu bakoze nenga waliwo ebikoze echi bibatana bakola ere kyandeeta sajjanze siri mufuzi tijala kufuga wabana jja kukuba ko byenkola banange bibaddeko bibatakoze era nalinzize nkole ebibatana bakola chi kukola era ndi wano ntunuli dona aliko okulaba nga akola ebintu ebyo byali bindeeta okukola abikoze oba tabikoze yani koze aliko erisa nkoyoyo ne balaba tabikoze era biri abiri mukaaga nkola ki nkomawo mukulaba abikoze tabikoze mukulaba okwange kubanga emyaka jigenze ebiri kati nze nsula kukubo liri eryenda kaololi naye ndaba tibwe nkutwalayo ekubo binyo Sijinalinja kalo kola, abantu mbakolera amakubo. Akatale kano, kaberenga kaka, na ye nawe ndozo tuseko mkatale, katale kafeka no, keta agoku ongeda okubanga kalunji dala. Ugambi kubo li nakaololo, chitake za nakaololo. Amakubo, sinja kuwa campaign ina ye, njaka na mnange, aliwo, akole, ebyali bindeeta okukolanga nali nsuubiza ekkubo amakubo njagala gabereko ebitaala tuve mu kibululu kubanga njaga nnyo nentambula nga tebajja kunkuba katayimbwa ate nga bwe mmanyi nti nze ndi muntu wa wansi ate ne bannange bano betambula nabo bantu ba wansi njagala nnyo kulabanga omuntu atuusa eddoboozi asobola otukolera ti munnange aliwo njagala nnyo okole ebintu kuba kati ekkubo lyoyiseemu lyokikolera byinaawe nali olirabye nti sidunji kale okutwalize wa munti bulate bakoze bye bade binde takola njakomawo ne baba bikoze twali kinde takola chi kola kati njagala salongo dikira ingo mulundi gumwo bokomawo batokomawo nkomawo biri abiri mukaga nkomawo mukalulu ejo chiwede tulambuze ko kukatale ko kano salongo tetujja kuvana wadenga tuli mbyabufuzi nina mama ono wedda tunulira no kano ko yagalo bakolera kyo batera otamaka mama kwa balumbi anti saba kubuza ako sanyo so bala bako oba no wataka mone gwani amanyi amanyi agange mpiti wa nama weje Viola abanji go bamanyinga mama Joshua wali onda byeko mama wanda bawo Baba ku TV. Kati ntu bako cho nyonyola. Sanyi sokula ba. Kale. Baba lekutuletera meya. Oleka do. Meya tsanyi sokula. Oinacho buza olugambo lwenga bulijjo. Olugambo. Kati oinacho gama nti njagalo buza yo olugambo lwayagala nokunyonyola. Olugambo lwenandi etaze. Okulira ebintu bya pastor bujingu ne sibitegeera bulungi. Kicho yagalo manya. Agwa nyonyola ako kuchombali. Ah, kati yao binji, leta yo kamu. Ntani kirewa. Aina abachala babiri kale. Aina abachala babiri. Eh. Aina wa kamu ndani, aina no wempeta. Ah. Wanji. Atom pasita pasta bela no mukazi. Buza yo lugabo loluwe. Ololuwe de. Olwa mayinja. Yabadde ki? Nona de mayinja. Yagenze kucheyo. Yagenze kucheyo. Ne family ngere. Ne family. Oba inabyo byakola amalage ndebwe ngabiki nawira yagala kulya mu 7 lukwe achuka adayeri ava
munupu adamu movement zibitegera mugoberera gaba mbera mukatalenga bani mainja yake fule minundi 13 urabuli dachika kozi gokulanga ni muka sina kifonyo mukatale nze ntunda bumonde bwange kitegede katubuze ko mchalo tubuze ko mchalo no ola alimo kunyweza kamonda akanyweza akanyweza akasiba akasiba ate muzeyi sitoleji seguye gwanga lino yasinga ezewala ezewarabu the Makka, Madina, the Sesameleka, France, the Japan, Touch of the Korea, and the Korean Bakola, every interview. Take a debut, you get it, David. Auntie and see, and say no, Katnaidama to be a war. Yakole and see, Katinga and season nothing. Makka, Arab, the Sesameleka, France, Sweden, Japan. Guania, man. Papa. Kuri abolisi. Kuri mukatale wano. Amani siku ya mukatale kano. Sidula mukatale kano. Newe kato ona kutulia muna kuzaidi za kugaba. Kati nze wentule seguya ningaba. Seguyono. Muna abula viku TV. Atenga nange program zi nkwada kajamu nsi weziti. Wadatule bulaya nesenge jiba kula mwe eventu yawe. Nengamba seguyono. Na ikambeko chilavo. Chemua. Na yata wangule. Ademwe suvi. Era seguya ngenda kwa ikiyabo kino. Ah, ngani yanzisa muganda wange. Ekibala kino kirungi. Nyonyonyo. Ha. Yanti sanjirere. Zona zona. Ezino. Gwe kwate. Yero banna. Gwe kwate kino. Chikoli. Kati gobo gabako. Ah, ngenda kugaba. Kati zino. Ah, katubuzwe salongo. Salongo siraji. Siraji. Ine zimuwe wulo meyao. Katukuwe kubanga zilatendeka siraji. Ante. Mubiye mizanyo. Nebyo byalimo. Nevi ala kuagalize guanga lino abambali bora ya abambali. Watu gani toli muna biamiza ni? Iyi, zami asokeru ako. Era ndoza timu yesha gwe mugera jira bache gendo kola. Mumi pira jabi kamu masaza chi. Masaza. Tutegede. Salongo, katisi bula bakulaba. Abanda ba? Kanga kuate gwe kuate na nas. Bana ange mwe bali nyoka unjagala. Era ndoza kanyime una kaiimba kano. Kaiimba kano kaweleza mama wange. Wandera mama wandera keka dole kubyengera wandera wandera banaye kama subizera kayimba ako kabanyumire mwebale nyo mwebale da kakati tugenda basi bulana kayimba kasalongo aka mama ngayimbira mama oyo nayo mama nga umulemi nembe ya fia na miaka ngasamula bakwa da kafana nyisigade Joseph Atsegwa president wa Lugambo tchali mkatale wa notova oba nayo mukono tube bazizanyo banaye mwena esanyo lili ku faces abantu abali mkatale banaye gaba Sajonunga muwanvu nyo, but you don't know my name, won't be TV says to him, you are. Kale, bye.